ekutuusibwako. Kwenyigiramu okubateekateeka bayiteko ate mu lupiira oluki mu lukoba olulala, kubanga ndaba bonna beesibye ku lukoba lumu naye ng'ate bajja kuvaawo. Tuli ffenna ndi ku kisaawe wano gwe munnaffe ali era atulaba. Kifaananyi nze nkugaziiriza ndabika yaakyo, nkugaziiriza bantu nga bwe bali, nkugaziiriza nga bwe bavudde emaka, nkugaziiriza nga bwe bakomyewo eka. Lunaku olwaleero bakomyewo eka nga bwe bagenda bisujjasujja bisenyigasenyiga tebibulamu, naye bafunye obujjanjabi obw'amaanyi. Okujjanjabibwa kwabadde kw'amaanyi nnyo olwa biro bayambako eri eddagala lituuka. Sofa ndowooza y'ensonga lwaki tebakomyewo, nga olaba nti obabayi nga omukulu ow'omu mbuga bwe yatugambye nti kati kabaka simuyi, kati nno ne bano bannaffe tebaba bayi, ne jasi babaamu obugonvugonvu babungi, obukoowu buba bungi nnyo nnyonnyini ddala. So kyekyo yenteekateeka eri wano, naye nga yonna tugenda gikuwa. Bw'ali eyo manya nti lindirira bulindirizi, buli kimu tugenda kuba tukikuwa. Gwe munaffe atulaba tugenda genda jjukira adhaani y'ekitiibwa bwe tunaakomawo ate tulyoke tufune abantu bano. Naye nga nkugambye nti beeteekateeka, bw'olaba nga ababavuze oba ababonze ennyonyi bavuddeyo, mumanya nti ekisigadde kya bano. Okay, nkomawoko katono nnyo muganda ng'Akiramule Junior, ate tumale okuteekateeka wano. Luvannyuma tukomewo. Beera nga weteeseteese ng'okimanyi bulungi nti wano we tuli banaffe bafuluma. Ekutuusibwako.